Abakungu b'ekitongole ekivunaanyizibwa ku nguudo mu ggwanga ekya UNRA nga bakulembeddwamu abakulira Allen Kagina bafulumizza alipoota y'akatundu k'ekitundu ky'omwaka gw'ebyensimbi ogwa 2016-2017. Kagina mwategeereza nti UNRA ekyali mu kaweefube ogw'okuwandiika abakozi nga kati bawezezza abakozi 1221 ku bakozi 1704 abeetaagisa mu kitongole. To rebranding our services nga buli kintu kye tukola kiba kisavinga kiweereza muna Uganda bw'atambula ku luguudo abeere nga musanyufu. So we give them great experience on the road. Next financial year oba omwaka ogudirira tujja kubeera abantu 1704. That is the full complement. Kinajjukirwa nti Kagina nga yakayengera mu ofiisi eno yagobamu ku bakozi ng'emu ku ngeri ey'okukigogola olw'emivuyo gy'ebyensimbi egyaliyo. Kye twasangawo ng'abantu batono nga projects nyingi, omuntu omu amanaginga projects 5 oba 6, bw'obeera ne projects ennene bwe zityo nga nyingi tosobola kuzisupervisinga bulungi. So recruitment eno yali yaku addressinga those gaps. Ategeeza nga bwekyali ekizibu okuddaabiriza kilomita 1700 ez'enguudo okwetooloola eggwanga nti kiva ku nsimbi ntono eziwa b'ekitongole ate nga mu woofiisi eno baasanga mabanja g'abawumbi 2.5 wabula nga zino baasasulira kuva ku tiriyoni ezaaweebwa gavumenti. Ayongerako nti mu mwaka ogujja essira baakuliteeka kukola enguudo mu bitundu by'ebunyolo olw'amafuta agagenda okusimibwayo. Aba UNRA mu ngeri y'embalabudde bavuga endiima n'ababa opande ku nguudo. Mulowooze ku bulamu bwammwe. We drive ne family yo joina motoka n'abalala bali ku luguudo mutaasa obulamu bw'abantu. Tusazeewo ne tukola amateeka amapya teganayisibwa naye era tukyagategeka kati mu mateeka aga amapya tujja kuba kyetaagisa nti bwe tuba tukukute tukusaba osasule express penalty esente z'obuliwo bw'omala ozisasula ng'otikula ng'okendeeza ku buzito bw'olina then ne tukuleka ogende. Banera bategeeza nga bwe bajja okutongoza enkola za way bridges ez'omulembe nga zisobola okuggyibwa mu kifo ekimu ne zitwalibwa mu kifo ekirala. We are recalibrating the way bridges and buying mobile way bridges so that we are mobile and are able to move from one place to another. Badadde ono ofiisi mwe banaayitanga okuwuliza ensonga z'abananyini ttaka watunaliirirwa. Esente si kye kikulu nti compensation kubanga esente ezo gavumenti erina ozifuna bw'ogula ettaka ly'omuntu erina omusasula. So ebintu ebyo bya land acquisition bintu bizibu era gavumenti erina akakiiko akatuula kati kalabe how we resolve those issues. Edward Muhumuza yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.